Munansi wa Amerika atategerekese mmanya avudde mu mbeera n'atabukira abakozi b'ekitongole Kcca abakutte ebizindaalo bye mu kikwekweto eky'okufuuza abawogganya ebidongo ng'ate abantu beebase. Buli kitongole kya Kcca we kifuna okwemulugunya mu bantu okubaleekanyiza ebiwoggana ennyo omuli ekkanisa z'abalokole, ebbaala ssaako n'ebirala nga basitukiramu. Kuluna aba Kcca nga bayambibwako poliisi bakoze ebikwekweto mu bbaala entinda, Kansanga ne Nakasero n'ebyuuma ebibadde bikozesebwa mu kuleekanyiza abantu, amaloboozi aga waggulu ate nga beebase. Waliwo ne munnansi Omumerika ng'ono y'omu ku bannannyini bbaala eyitibwa Baboozi avudde mu mbeera n'ayagala okulagana n'aba Kcca. Abadde tayagala batwale ebyuuma bye ng'agamba badde tebalina lukusa lubakkiriza kukola ekyo. Aba Kcca oluvuddeyo ne boolekera Kansanga gye bakwatidde ebyuuma ssaako ne shisha eyawerebwa mu ggwanga. Njagala okulabula abo bonna abasigadde nga bakuba ebidongo mu kibuga kino nti tubeerinde essaawa yonna tubajje, batulinde nga tulo essaawa yonna tutandise olunaku lwa leero, tetugenda kuwummula, tugenda kubanga amabaala gonna agafuuse ekizibu gakkakkanyizibwa galabe nti gagondera etteeka erifuga amaloboozi. Tetulina bwe tuyinza kufuna smart city ng'abantu tebawummula, ng'ate mukimanyi nti omugendo gwaffe tuli mu smart city agenda, n'olwekyo tulina okulaba nti amabaala nago tugasirisa abantu basobole okulaba nti bawummula, basobole abaana okusoma, basobole okulaba nti basobole okubeera waka mu ddembe eryo. Akuliddemu ekikwekweto kino Peter Setimba atugambye nti bannannyini byuuma bino balindiriddwa okutwalibwa mu kkooti bavunaanibwe emisango egy'enjawulo. Tugasirisa era tusetteeka erikwatagana ku maloboozi era National Environment Control Regulations 2003 mu nkola. Tugadde amabaala mu bitundu eby'enjawulo naddala okusingira ddala mu bitundu ebisuwamu, era abo bonna amabaala ge tufunye ebifesankirwamu ebyo bitufunye tugenda batwala mu kkooti okutandika ne sabbiiti ejja balabe omulamuzi. Omulamuzi yajjo basalira omusango, ate era tetujja kumakwa ekyo. Agamu era ganeeyongera okubeera na gafunkira ddala amazibu, enteekateeka yaffe elayisinsi ennaku neriko akakwakulizo nti bw'ogaana okukondera amateeka ga layisinsi tugikuggyako, n'ekyagana abagayitiridde nga gaganidde ddala layisinsi tujja zigajjako. Ono agambye nti baalabulwadda nti eddoboozi ly'ebyuuma byabwe teriteekeddwa kuyita ku kipimo kye baalagira ekya desibeero 4. Agenda ku maloboozi mu kibuga aligamba nti mu bitundu ebisulwamu amaloboozi bagapima okusinziira ku desibeero, era temulina kusukka desibeero 40. Weesanga nti ebifo bino ebyali amabaala ate bifuuse discotheque, kola video mixing nebibeera nga balirwana abalinaanye amabaala ago ekyamazima tebalina mirembe basula kutebuuke. Nolwekyo ngaffe abanaiza ku kibuga tusobola kukkiriza ekintu ekikubeerawo. Ebikwekweto bino bikyagenda mu maaso.